Olukiiko lwa minister cabinet kyaddaaki lukkiriza okwongeza emisaala egy'abannyini ntebe abaazi district wamu n'abakulembeze aba gavumenti ez'ebitundu abalala abamaze ebbanga nga beemulugunya ku nsasulwa yaabwe anti bulijjo omulwadde teyeerabira kusinda. Olukiiko lwa kabineeti olwatudde ku bbalaza ewedde nga lukubirizibwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa lwasazeewo nti omusaala ogw'abannyini ntebe abaazi disitulikiti ne bannabyabufuzi abalala gwongezebwe mu mwaka gw'ebyensimbi ogwa 2023-2024 nga nnyini ntebe wa disitulikiti agenda kufunangayo waakiri wakati w'obukadde obuna n'ekitundu n'obukadde obutaano okuva ku kakadde akamu mu 70,000 z'abadde bafuna buli mwezi. Kino nno kituukiddwako oluvannyuma lwa bannakibiina ekitaba bannyini ntebe baazi disitulikiti ab'omu Buganda okwekubira enduulu eri minisitule ya gavumenti ez'ebitundu olw'omusaala omutono gwe babadde baweebwa bwogeraageranya n'omusaala oguweebwa ababaka ba paalamenti bo ne batunuulirwa kyamulinga ssalambwa lya nsenke. Bannyini ntebe baazi disitulikiti mu kwemulugunya kwabwe bagamba nti omusaala gwabwe gubadde mutono ddala okusinga ku gw'abaka ba paalamenti ng'ate be basinga okutwala ebitundu ebinene bw'ogeraageranya n'ebikiikirirwa ababaka ba paalamenti. Ensonga zitegeezezza nti kabineeti era yakkiriza n'omusaala ogw'abannyini ntebe ab'ebyalo nagwo gwongezebwe mu mwaka gw'ebyensimbi ogwa 2023-2024. Nnyini ntebe wa disitulikiti ekyotera era nga yemwogezi w'ekibiina eky'abannyini ntebe baazi disitulikiti ez'omu Buganda Patrick Kintu Kisekula ategeezezza laadiyo ya Kabaka Kyabbasa ensajja nti nga bannyini ntebe basanyufu olwa kabineeti okukkiriza okutunula mu nsonga z'omusaala omutono ogubadde gubaweebwa ng'ate be basinga okubeera okumpi n'abantu be bakulembera. Patrick Kintu Kisekula agamba nti okubongeza omusaala kigenda kuyambako okukendeeza obulabbayi n'obukenuzi obuli mu gavumenti ez'ebitundu obufuukidde ddala musango gwa ntamugubuulirwa n'omugenyi. Okusinziira ku mawulire gye tulina olunaku lw'eggulo twategeezeddwa nti kabineeti yamaze nekkiriza naffe bannabyabufuzi okutwongereza wamu omusaala n'abalala omwaka ogujja ogw'ebyensimbi. Kino twagala kwebaza kubanga naffe twatunuddwamu ate era njagala okwongera okukubiriza n'abalala bonna. Watu abasabye nti emitendera gyonna mu Uganda gyongezebwa omusaala abantu bonna bakole nga basanyufu kijja kukendeeza obuli bw'enguzi ate n'okukwataganya emirimu obulungi. So tubeebaza kubanga ekyo bakitukoledde era njagala okwebaza ennyo executive yaffe ya district. Nnyini ntebe Patrick Kintu Kisekula agambye nti eky'okubongeza omusaala wamu n'okubafunira emmotoka empya nga bwe baasaba kigenda kubayambako mu kwangu y'okutambuza emirimu anti bulijjo ensimbi kyeremwa ow'enkata tozinga. Twataddemu amaanyi mangi okulaba nti tulongezebwa era tugenda okufuna n'entambula. Okusooka tuyisa obuzibu bingi nnyo olw'ensonga tubadde tunyigirizibwa tetubeera mu bantu sire ntufulumya nyingi nnyo olunaku ne bw'oziika buli nnaku nga w'emitwalo ebiri ebiri n'oziika abantu 10 emitwalo abiri omwezi gugenda okuggwako omusaala gwonna gwe baakuguweddewo. Ekyo nno nga kireetera obuzibu bw'abantu n'emirimu okutambula obubi naye kati nkakasa oluvannyuma lw'amaanyi twateekamu ekizikitivu ekulira abassentebe bonna mu Uganda amawulire gaffe gaddiddwamu era nsaba batubeere bagumu ku levo zonna batwongezezza okuva ku erosiwa okutuuka ku erosifayi omuwendo gwakukkaanyako wakati w'emiliyoni 5.4. Abavubuka abalenzi mu Buganda ne Uganda eyawamu balabuddwa ku kabaate akali mu kuganza abawala 1,000 nti yensibuko y'okusaasaana kwa mukenenya mu nsi. Bw'abadde ng'ayogerako eri abakulembeze b'abavubuka mu Kampala nga bakulembeddwamu mbaka wa pulezidenti mu Kampala Amina Nanziri Lukanga, Katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga asabye abalenzi beefumiitirize nnyo ku biyinza okuddirira singa tebakendeeza ku misinde kwe baganziza abawala. Ebibalo bye tulina bitulaga nti mukenenya akula nnyo akwata nnyo mu bibuga ate si tekyetaaga kunoonyereza nnyo kiyitiridde kubanga abavubuka bangi n'abantu bangi ate era abavubuka bwe babeera ebikolwa ebisaasaanya mukenenya bibeerawo bingi tekiriiko nnyo sayansi wa kikugu kyokka bw'ovaayo n'obalabula waliwo ayinza okujjukira kati kaweefube gwe tuliko agamba nti omusajja abeere musaale mu kutaasa omwana ow'obuwala bw'oba olina gy'ogenda eyo jjukira mwannyoko gy'ogegerera nti balimba jjamu mbaawo timubawulira nga babyogera buli lwonoolowooza ekintu ekyo n'oteekawo mwannyoko oyinza okutta ku bigere n'oba mwegendereza ye kaweefube gwe tuliko.
Mungeri yemu katikira sabye abana abawala nabo butamala gatwalibwa buli muyaga nabawa amagezi babeke emirimu gye bakola omuva ku kasimbi kibayambe obutawanka wanka. Erojja kukira ba mukampala abana abawala bakala amaaso nabo batandikiriza abasajja ennakuzi. Baba tandikiriza na yesi cha nyo nga wechiri kubasajja abasajja bayina olukalukalu olwo n'olwekyo musajja bw'amanya akabaate akali mu Mukenenya naba musali mukutasa omwana w'obuwala Mukenenya ayinza okugubwa wano ate nyabara sisi kankubulie baba tandikiriza baba gabira ne sente kati omuntu guba wadde sente atunulira omusajja ono nga ye kumpi ke kaduuka ke anamugamba atya okuba omwegendereza nga ke kaduuka owakaduuka kyayagala kyakola ye wakaduuka tayinza kubanga omwana omuwala oli ayimiridde ku ono mu bulamu bwe yamuwadde sente ez'enviiri gulo limu n'afuna obuvumu okumugamba nti nga lwaki tetwekebeza. Omubaka wa President Mukampala Amina Nanziri Lukanga yeeyanzizza Ssaabasajja Kabaka olw'okubeera omulimu kulwanyisa Mukenenya mu nsi yonna era ne yeeyama nti waakumunyisa enjiri ey'okukendeeza ensaasaanya ya Mukenenya mu Kampala ne mu Uganda yonna. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyo akutusiba ku nana habo mouthwash okukuuma akamwa ko nga kayonjo senyesa nana habo mouthwash ozizza amannyo okulwala okunyenyeera n'okuvaamu olusaayisaayi nana tumukomezaawo mu ccupa empya enyigiddwamu ekigambo nana wansi ne mu mbiriizi kakasa nti oyo alambiddwa bw'atyo gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna yawandiisibwa National Drug Authority Sahara mchuzi mix akanzali akawe mbazo obuwomi obusukkulumu ngabali ne Sahara tangawizi tea amajani agawa chaiwo edekende. Papa yekka yalina eddembe okulangirira omuntu okufuuka omujulizi mu Ekereziya ya Katolika nga munnamateeka Richard Rumu Kizito bwannyonnyola. Abajulizi bangi abava mu nsi ez'enjawulo abava mu Uganda be basinga ndowooza n'okuba nti battibwa mulundi gumu mu kirindi. So mu mbeera eyo si kukola bukozi kikolwa naye walina n'okubaawo ebikigoberera. Papa wamala okufuna obujulizi obwo bataddewo akakiiko n'okunoonyereza ne banoonyereza kati papa alanga nti ku lunaku bwe luti tujja kulangirira abantu bano na bano na bano okubeera abajulizi abajuliraani Kristo walina okubaawo obujulizi nti ddala ddala ebikolwa bye byali byetaagisa okubeera omujulirwa wa Katonda. Abalamazi abakatuliki okuva mu ssaza lya Kereziya erya Masaka abakunukiriza mu lunaana abaasimbula ku lutikko ekitovu mu kiro eky'olwomukaaga olwa ssabbiiti eyise batuuse Nalukolongo mu Kampala mu kifo ky'abakateeyamba naye ng'ebigere bizimbye nga bano boolekera Namugongo. Omusasi waffe Tomusange Kayinja y'alina ebikira ku bino. Abalamazi bano batuuse Nalukolongo kusaba kumi ez'ekiro ekikesezo olwaleero nga baasimbudde okuva ku kigo kye Katende kusaawa nnya ez'ekiro oluvannyuma lw'emmisa. Mu kutuuka e Nalukolongo abalamazi bano bannamasaka baaniriziddwa akulira ekifo kino Sista Naluwu era w'owulira bino ng'abalamazi abamu bali mu kufuna bujjanjabi okusingira ddala eri abo abazimbye amagulu n'ebigere. Bana abalamazi abakakulungula ennaku ennya bukyanga basimbula kuva Masaka bagenda kusiba wane Nalukolongo nga we bagenda okusimbula ku saawa nnya ez'ekiro boolekere Namugongo gye basuubira okutuuka ku saawa kumi n'emu nga bukya olunaku lw'enkya ku lwokuna. Okusinziira ku yakulembeddemu abalamazi bano ab'e Masaka Romano Serwangi ng'ono guno omulundi gwe gwa 17 ng'atambuza ebigere okulamaga e Namugongo ategeeza CBS nti abalamazi b'e Masaka wamu n'abasasuliddwa nti be baalamaze nabo abawerera ddala 15 olunaku olw'enkya be bagenda okulemberamu emmisa ey'oluganda ku kayanja e Namugongo ku saawa 2 ez'ekiro. Romano Serwangi agambye nti okujjako abazimbye ebigere n'amagulu abalamazi bonna olunaana balamu era bamalirivu okutuuka e Namugongo olunaku olw'enkya. Ebyo nga bikyali awo bo bannamasaka abataasobole kugenda Namugongo bateereddwawo enteekateeka okulamaga ku kijjukizo ky'abajulizi ekimaanya okuzza olunaku lw'abajulizi ku lwokutaano nga 3. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City.
Kibiina ky'abasawo n'abajjanjabi ekyala Edith Professionals Alliance kyetemyemu ku by'okusinkana Ssaabaminisita Robinah Nabbanja Musafiri olwaleero okwogera ku by'okuyimirizaako ediimo kaabwe ke baatandika nga beemulugunya olwa gavumenti okugaana okubongeza omusaala. Ssaabaminisita Robinah Nabbanja Musafiri yabadde ayisa abakulira ekibiina kino olunaku olwaleero nti bamusinkane naye kino kiyimiriziddwa olw'obutakkaanya obubaluseewo. Enjawukana zino zivudde kubamu ku bakulembeze ab'omukago guno okulemera okukwatagana n'abamu ku bakulembeze abaaliko ekisanja ekikadde nga bamu bagamba nti akeediimo kawanvuye nga tewali kikolebwa yadde okutuukibwako. Kigambibwa nti Ssaabaminisita wa Uganda Robinah Nabbanja Musafiri bano yabadde abayise bamusinkane, kyokka ebbaluwa yatuukidde mu mikono egyeyali pulezidenti waabwe John Paulo n'ategeeza ku bakulembeze abalala okuli Patrick Alibu ng'ensinkano eno ebadde yaakubaawo leero. Radio Kyabbasa ekitegeddeko nti kino kiwalirizza Ssaabaminisita ensinkano okugisazaamu olw'obutakwatagana obwoleseddwa wamu n'okugugulanira obuyinza. Florence Alaziriyo, omumyuka wa pulezidenti w'ekibiina kino ekitaba abasawo abali mu keediimo, agamba nti embeera eriwo eyongedde okuteekawo enjawukana mu basawo naddala mu kiseera kino nga gavumenti ebalabanga. Ya Uganda y'omupiira ogw'ebigere ey'abakazi eya Crested Cranes olwaleero egenda kuyingira ekisaawe za nnyo omupiira gwayo ogusooka mu mpaka za Sekafa Senior Women Championships mu kisaawe kya FUFA Technical Center Enjeru. Uganda Crested Cranes egenda kugulawo empaka zino ng'ettunka ne Rwanda ku ssaawa 10 ez'olweggulo, wabula nga wagenda kusookawo omupiira Burundi ng'ettunka ne Djibouti ng'emipiira gyombiriri gya kibinja A. Empaka zino zizzeemu oluvannyuma lw'emyaka ebiri nga tezizannyibwa olwalumiima mawuggwe era ku mulundi guno ensi munaana ze zigenda okuvuganya ng'ekibinja bba kirimu Tanzania, Ethiopia, Zanzibar ne South Sudan. Uganda Crested Cranes egenda kweyambisa empaka zino okwetegekera empaka za Africa Women Cup of Nations ezigenda okubeera e Morocco omwezi ogujja ogw'omusanvu, era Uganda mu mpaka ezo yateekebwa mu kibinja A n'abategesa aba Morocco saako Burkina Faso ne Senegal. Mukatundu kuno kwe kwaffe nenoneza ffe eza wano. Namasole wa Buganda alina erinnya eddala erimuweebwanga ye Nabijjano, nga lino linnya kkulu nnyo kubanga ddala abawajjano oyo omukyala azaala Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda. Mu ngeri y'emu Namasole aweebwa erinnya erya Kanywa Bibumbwa, ng'erinnya lino litegeeza nti omukyala oyo okuzaala Ssaabasajja Kabaka ateekwa okubanga yanywa eddagala lingi nnyo eddungi omuli n'ery'emmumbwa. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders, abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri lumu omwezi ogw'omukaaga ogwa Ssebaaseka omwaka ogw'2022. Bwe lwali bwe luti mu 1996 gy'emyaka 56 egyakayita, eyali omubaka wa Paalamenti owa Mityana Daudi Ocheng' Okech yava mu bulamu bw'ensi eno mu ngeri eyaliko akabuuza ng'atemera mu myaka egy'obukulu 51. Daudi Ocheng' Okech eyali Ssaabawandiisi wa Kabaka yekka yafiira mu ddwaliro ekkulu ery'e Mulago oluvannyuma lw'okulumizibwa mu lubuto mu ngeri ey'amangu bwe yali ng'akomyewo kuno ng'olubuto lwe yakaaba abamu baakitaputa nti kyandibanga gavumenti y'Obote yamulunga. Daudi Ocheng' era eyali nnampala w'oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti yali akomyewo Uganda okuwa obujulizi mu kakiiko akaali kasiddwawo okubuuliriza kwe yali omunene mu magye ga Uganda Kano Idi Amin Dada okwenyigira mu kubba ebyobugagga bya Congo omwali zaabu amasanga n'emmwanyi ssaako okuzuula obanga Obote obubbi buno naye yabufunamu. Mu ngeri y'emu bwe lwali bwe luti mu 2021 gwe mwaka gumu ogwakayita, Minisita wa Uganda ow'ebyenguudo n'ebyentambula Generali Edward Katumba Wamala era nga yaliko omuduumizi w'amagye ga Uganda wamu n'omuduumizi wa poliisi ya Uganda yasimatuka okufiira mu bulumbaganyi obwamukolebwako abakyamu abaasindirira mmotoka ye amasasi mu bitundu by'ekisaasi ne batta muwala we Brenda Nantongo ne ddereeva we Aruna Kayondo. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana, abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti 0790-699-337. Banansi ba Democratic Republic of Congo 10 beeyiye ku nguudo beekalakaasizza nate nga bavumirira lwando okuwagira abayeekera ba M23 abajojo bya Congo ne batanula okusuza Banansi nga bakukunadde nga lumonde mu kikata.
Kuluhokusoka lwa wikeno President Mark Salunga yekabwe jungira omukago gwa Afrika ya uliziganyisa kusimu President Felix Tshisekedi wa Congo ne Paulo Kagame wa Rwanda mukugeza ako kutabaganya ensi zombiri zimalewo obutakanyo obujjo obwabalusewo. Abakongo bikumina bikumina tebe iye kungudo ze chibuge chikulu Kinshasa ngabale kanila waguru. Ntibakoye Ejjogo lya Rwanda elaba agala numbaka wa Rwanda mukongo afumulwe bunambiro. Tiboba koye bia chiguma zangente sula kuchoto ulire solo zantie kuma muliro. Abalala babadde bakutte ebipande okusiddwa ebigambo nti abakongo sibeetegefu na katono okuwaayo ya desentimita emu bweti ettaka lyabwe eri Rwanda nga n'ebipande ebirala bigamba nti abavubuka abakongo beetegefu okutaasa ensi yaabwe singa kinaaba kyetaagisizza. Agavuda mukunoonyereza wano ku kyapa Safama gagano. Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu bakizudde nti embwa ezo ze mulaba ze muwangala nazo mu maka gammwe zisobolera ddala bulungi okujjukira obulamu obukadde bwe zibaddemu ne bakamabaazi abakadde ng'embwa zino tezinnaba kuleetebwa mu maka amajja mwe zibeera ne bakamabaazi abapya. Abayivu mu buto abaayogezanga amayiba nti gakaba gagamba nti kuuku yagwa sese kuuku tugende dokolo. Okunoonyereza kuno bakoledde ku Etivos University Lolland mu nsi ya Hungary ne beetegereza n'okulondoola engeri n'enneeyisa ebyembwa ezebika ebitali bimu. Bakagezi munnyo bakizudde nti embwa ezo tezikoma kukubana bwongo bwokka mu mutwe wabula zirina n'omulowooza mind saako omujjukira memory era okufaananako n'abantu nga bino ebibiri bye bisobozesa embwa okujjukira obulamu obuyise. Omu ku bagezi abeetabye mu kunoonyereza kuno omumanyi ddala Peter Pongurazi agambye nti omulowooza n'omujjukira era bye bisobozesa embwa okulinda mukama waayo ng'essaawa zaakomerawo awaka zituuse emmanya oba sensi etali mbisolo ebisinga obungi. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.